Government ya Uganda ngiita Minister of Nines bakubya mawulire Dr. Chris Baliomunsi egamye nti waddenga waliwo ekyeya mu ggwanga era nga n'abantu bangi bafudde mu Karamojja olw'enjala kiryankondo yazinda ebitundu ebyo naye omuwendo ogwogerwa si mutuufu n'akatono okusinziira ku kunoonyereza kwe bakoze. Kubanga tekitegeeza nti muntu yenna afe Karamojja afa kubanjala ate tutadde ecosystem y'okugadhalinga information yaffe abafudde bali benda. Waliwo ebula y'emmere n'omusana naye si kituufu nti abantu lwenda bafudde kubanga tebalina ekyokulya. Okwogera bino Minisita Baliomunsi asinzidde mu somo ogukwata ku butonde bw'ensi ogutegekeddwa ekibiina ky'obwannakyewa kya Green Watch nga kiri wamu ne Uganda Media Council ku Misino Hotel ensambya mu Kampala. Akulira ekibiina kya Green Watch Samasa Atukunda Kakulu Mwesigwa agambye nti balina ekigendererwa eky'okubangula bannayuganda bonna okusomesa abantu bataasa obutonde bw'ensi. So to break down the technicalities and put them into simple languages so that it's not complicated for the public to understand climate change and the reason why our environment is changing rapidly the way that it is. We have noticed that there's not a lot of news that is coming out from the media concerning environmental issues, and when it is, it's a bit complex. Omubaka wa America mu kibiina kya mawanga magate Linda Thomas Greenfield agenda kugenyuwalako wano mu Uganda ku ntandikwa y'omwezi ogujja okuwayamu n'abakulembeze ba kuno ku nsonga nyingi naddala ezikwata ku lutalo lwa Russia ne Ukraine n'engeri gye lukosezzaamu ebyenfuna by'ensi yonna. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa ofiisi y'omubaka wa America evunaanyizibwa ku nsonga z'ekibiina ky'amawanga magatte kiraze nti mu bugenyi bwa ambasada Linda Thomas Greenfield mu Uganda era wakusisinkana ebibiina by'obwannakyewa ebitakabanira eddembe ly'obuntu wamu ne gavumenti yennyini boogere ku mbeera y'eddembe ly'obuntu nga bw'eri. Mu birala ebinaayogerwa mulimu ensonga z'abanoonyiboobubudamu abeeyongera mu Uganda. Okukyala kw'omubaka ono Linda Thomas Greenfield kujjidde mu kiseera nga Minisita wa Russia avunaanyizibwa ku nsi endala Sergei Lavrov yaakamala okusisinkana Pulezidenti Museveni era wano Pulezidenti Museveni gwe yasinzidde okutendereza Russia olw'obwa sseruganda Russia bw'erina mu nsi za Afrika. Museveni yategeezezza nti yeta yalabawo nsonga yonna kwe yali ayinza kusinziira okunenya Russia olw'olutalo oluli mu Ukraine ng'ensi endala bwe zaakola. Kinajjukirwa nti Uganda y'emu ku nsi ezaalina mpawengwa mu kalulu akaakubwa abaka b'ensi mu kibiina ky'amawanga magatte bwe baali bakuba akalulu ak'okussa nnati enkakali ku nsi eya Russia olw'olutalo lwe yawakula ku Ukraine. Ambasada Linda Thomas Greenfield wanava wano mu Uganda wakolekera Ghana ku bugenyero obutongole nga nayo wakubaka ensonga ez'enjawulo z'attaanya n'abakulembeze b'ensi eyo naddala ezikwata ku butebenkevu n'ebyokwerinda engeri gye kiri nti Ghana memba ku lukiiko olw'ekibiina ky'amawanga magatte olw'ebyokwerinda n'obutebenkevu. Polisi Elabudde abawagizi b'ebibiina by'obufuzi ebiri mu vvaamu mpitewo mu kulonda omubaka wa Paalamenti wa Soroti City East okunaabeerawo olunaku lw'enkya beewala okukola effujjo eriyinza okutaataaganya enteekateeka ez'akakiiko ak'ebyokulonda naddala engeri y'okulonda kuno bwe kuli mu kibuga Soroti. Abantu mu Soroti City East baakukuba akalulu kaabwe olunaku lw'enkya oluvannyuma lwa muna FDC Thomas Moses Atani okusazibwamu kkooti ng'egamba nti yalondebwa mu bukyamu. Omwogezi wa poliisi mu bendo bende eryo Oscar Abachi Egecha ategeezezza kya Basa nti ebyokwerinda binywezeddwa okusobozesa akalulu kano okutambula obulungi. Era tusaba abantu bagondere amateeka agabulunzi n'amateeka ago electoral commission yagateekawo. Tusaba bagondere amateeka ago tugenda kwera na buzibu twatandika okuva wetu atandika programu y'okulonda tutubadde na kazi kukona era tusaba abantu malize bulungi kyokka kyenina. Y'omwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda Paul Bukenya agambye nti buli kyetaagisa okusobozesa abantu okulonda abaka baabwe kiteekeddwawo. Olunaku lwaleero tujja kuba nga tukola ebisembayo ebikulemberwabyo olunaku lw'okulonda. Tuyina polling stations 63 twabafunye n'abayambi baabwe ebikozesebwa byonna byatuseddwa mu kitundu ekyo. Obukonge bwakubiddwa
okutegekebwa polling kit nekwa okutegeka n'ebyuma ebikozesebwa zetusapota verification kit. Enteekateeka yonna jjako engalo. Enteekateeka ewedde era nga kati mpozi kubira abantu be Soroti East Omulanga babeere nga bajja mu budde babeere nga beetaba mu kulonda mu ngeri y'emirembe. Kizuuliddwa nti abamu ku bantu abawangala n'akawuka aka Mukenenya abasukka mu 2025 bali mu katuulo okubulwa eddagala eribaweweeza akawuka aka Mukenenya n'okukuma emibiri gyabwe nga migumu. Omusasi waffe Joel Odungu Davis katuwa ebisingawo. Bannakyewa abatakabanira ebyobulamu naddala okulwanyisa akawuka aka Mukenenya mu Uganda mu mukago gwa Uganet bagamba nti okuva mu mwezi ogwa November Uganda terina ddagala limala eriweweza ku bulwadde bwa Mukenenya naddala abali ku layini ey'okubiri n'ey'okusatu. Bano bagamba kino kigenda kufiiriza Uganda okutuuka ku kirooto kyayo eky'ebitundu 95 ku Bannayuganda abalina akawuka ka Mukenenya abali ku ddagala. Bano nga bakulembeddwamu Immaculate Omugisha akula eby'emirimu kitongole kya Uganet, Joan Chilande okuva mu kitongole kya HEPS Uganda, Atim Salome, Moses Nsubuga Supercharger nga wangadde n'akawuka okumala emyaka egiswa mu 10 bagamba nti singa Uganda tefeeyo kwongera nsimbi mu kwegulira eddagala n'emirawo ku buvujjirizi obw'ebweru bwokka kya bulabe nnyo eri abantu abalina akawuka ka Mukenenya. Bano mu lukungaana bannamuli batuuza ku kitebe kya HEPS mu Kampala bennyamivu nti eddagala eretebwa ate kaakati olw'okupapiriza lyakaseera katono nnyo so nga n'abamu eribaweebwa terikwatagana n'ebyo balina kumira. Babadde tebalina ddagala eryo okuva mu November. Gavumenti bwe yawulidde enduulu n'ewulira okukaaba kwaffe kwe kudduka okupapa egula eddagala. Kyokka ate mu kugula eddagala mulimu ensobi nnyingi nnyo. Eddagala erimu lyegaba lina lifespan ntono nnyo. Omuntu omu eddagala nga liexpiringa mu weeks bbiri okuva ku date gy'olimuwadde. Nze Joan Clane nkolera ekitongole kya HEPS Uganda mu districts HEPS zeekolamu. Tufunye obubaka oba information etutegeezeza nti amalwaliro gafunye eddagala galigenda okuexpiringa genda kugwako ku mwezi guno nnaku asatu mu lumu guno omwezi. So tukubiriza gavumenti eberenge esobola okutereeza mu ngeri gyefunamu eddagala. Abamu bafuna eddagala ng'eddagala libafunye teriri mu bujjuvu bwalyo. Omuntu ali ku ddagala lya Mukenenya eddagala lyonna lirina kumiribwa mu combination ya bika bisatu nga byegattidde wamu. Ebimu abazungu babigatta mu mpeke emu naye wano mu Africa basi buli kikatu kimira kyokka. Uganda erimu abantu abawangala n'akawuka ka Mukenenya akadde kamu n'ekitundu kyokka nga ku bana emitwalo abiri tebali ku ddagala era tebamanyiddwako mayitire. Ekyeraliikiriza nti singa eddagala lisigale nga teririwo n'ababadde balimira ate bagenda kukosebwa ng'abo. Grassy BSFM, Dungu Davis, mu Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu yenna okubonerezebwa ku musango ogutalambikiddwa mu mateeka nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Tewaliwo muntu yenna yenna akkirizibwa kuwa kiragiro oba kubonereza muntu yenna yenna olw'omusango ogutalambikiddwa mu mateeka era nga singa kino kikolebwa kiba kimenya mateeka. Naye akawaayira namba 233 akasemateeka wa Uganda kakirambika bulungi nti nno nekankubadde omuntu talina kubonerezebwa ku musango ogutalambikiddwa mu mateeka wabula ko okuvvoola ebiragiro bya kkooti tekuliiko kibonerezo kirambikiddwa era nga singa omuntu yenna yenna vvoola ekiragiro kya kkooti wadde nga amanyi nti nno kyakolebwa mu bukyamu oba tekisaana oba tekikola ki singa akimenya asobola okuvunaanibwa mu mateeka era nga afuna ekibonerezo ky'amaanyi nga mwe mulina okumusiba. Abantu 19 abaakwatibwa ku by'okuweesa n'okutega bomu ezaatulikira mu bitundu bya Kampala Wakiso n'Empigi basindikiddwa mu kkooti enkulu ewulira emisango egy'abakalintalo batandika okwozesebwa. Omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Asumani Muhumuza yasindisa basibe abo mu kkooti enkulu nga yeesigama kusaba biwa gavumenti ategeezezza kkooti nti obujulizi obwetaagibwa okuwozesa abantu bano buwedde okukungaanyizibwa. Saba biwa gavumenti alambise nti bafunye kalonda yenna okutandikira ku simu ezaakubwanga ng'obujulizi bulaga nti abantu bano 19 bawuliziganya nga butereevu n'omusajja Isaac Matovu eyeetulisirisaako bomu eyabwatukira mu bbaasi ya kampuni ya Swift erungala ku luguudo oluva e Kampala okudde Masaka.
Banera government erumiriza nti bakolagananga ne Uthman Mansour yetulisirizaako bomu okumpi ne polisi ya CPS mu Kampala. Abdallah Wanjuse yetulisirizaako bomu ku Jubilee House mu Kampala okumpi ne parliamenti. Ebimu ku bizibiti government byetegeso okukozesa mu musango guno mulimu n'ekisawo ekyambalwa mu kifuba ekyasangibwa mu makago mukyala Nakato Anet Nakibirango ng'ono naye yomu ku bakwate. Waliwo n'akatambi ak'ebifaananyi government geyagasegase okuva mu bakwate k'esuubira okwanjulira kkooti ng'obujulizi ng'abasibe abo nti bennyini beewaako obujulizi era nga bakkiriza nti be baayamba mu kutega bbomu ezo era ne mu kuziweesa. Abasibe bane 19 kuliko n'abakyala bataano era bonna olutuula lwa kkooti olwaliro balugoberedde bayita ku mitimbagano nga basinziira mu makomera gye baggalirwa okuli eri ekitalya eri ekigono eri eruzira. Polisi ng'eyambibwako ab'ebyokwerinda abalala eyongedde okukola ebikwekweto mu kibuga Jinja okukwata abavubuka abenyigira mu kwekalakaasa ku bbalaza eyise abaali beemulugunya ku bbeeyi ebyamaguzi eyeekanamye ekyaviirako emirimu okusannyalala mu bitundu by'e Jinja. Omwogezi wa polisi mu bendobendo ly'ekiyira James Mubi ategeezezza Kyabbasa nti abaakwatibwa basukka mu 6 olw'okwenyigira mu bikolwa ebyaviirako emirimu okusannyalala mu kibuga Jinja. Essira tugitaddewo nnyo abasirikale wetuli emmotoka zaffe weziri ab'ebigere balawuna emmotoka zirawuna pikipiki zirawuna ekiro tukyakwatira ddala kubanga lisiti weri abo abalowoozi okuba nti be beenyigidde mu bikolwa ebimenya amateeka okujjanga ku makubo gaffe ne bonoona amakubo gaffe ne babba abantu ne bakuba emmotoka z'abantu kati tukyabakwata tujja bakwata ekiro n'emisaana tujja bakwata. Tutaddewo ttiimu erondoola abo abali ku mabbali basponsalinga ebikolwa ebimenya amateeka bino. James Mubi agambye nti poliisi esabye ekitongole ekya Uganda National Roads Authority okubalirira ebyayonooneddwa ku nguudo nga beekalakaasi bazikumyeko omuliro bwe gubasinga baliwe. Ya damage ku nguudo zaffe Jinja Kamuli Jinja Iganga Bujiri then batuwe alipota bano betututereero mu court bebali mandize omusango bwe guna bagubasinze bebagenda okusasula damage eyo cost sezo zaabwe kubanga etteeka the road act digamba nti omuntu abayo nonyo oluguudo ayina okusasula damage kati twagala kubakubiriza baba pika bakuwadde omutwalo bakuwadde 15 ojokole fujo naye kati si kiwanto okusasula oluguudo luno okusasula damage nti ogenda sasula mutwalo oba 15. Abakulembeze bavubuka mu gombolola ya Mumyuka maanyi mu ssaza Busujju bawagidde okuwabulwako akoleddwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku ibalo mu ggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics UBOSI ekyakubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti ya Parish Development Model. Abakulira ekitongole kya UBOSI olunakuleggulo basabye gavumenti egira eyimiriza enteekateeka ya Parish Development Model nga bagamba nti tewali kweteekateeka kumala mu bantu era nga n'abatuufu abagenda okufuna ensimbi zino tebannategeerekeka. Abakulembeze b'avubuka bano nga bakulembeddwamu omukiise w'avubuka abalenzi ku lukiiko lw'eggombolola ya Mumyuka maanyi Peter Kaleera era ng'ono ye mukubiriza olukiiko bagamba nti gavumenti bw'eba teyagala kuddamu kukola nsobi zezeekola mu nteekateeka ezaayita esaanye etwale okuwabulwa kuno. Speaker Kaleera agambye nti mu nteekateeka eziyise okuli ey'emyoga n'endala abantu abaali mu mbeera embi ate be bataafuna ku ssente bwetyo gavumenti neyiwuzika nga tefunyeeko yadde n'akatono tetuukiriza birooto byayo. Speaker Kaleera agambye nti wadde nga bavubuka bakulembera balindiridde nnyo ensimbi zino naye nabo balina okukimanya nti ebintu byonna byetaagamu obugumiikiriza bwe biba nga binaavaamu ekiramu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Nga klabu za ligi ya binyuwira ya Uganda Premier zitekera suzuni jia ya 2-2-3 egendo kutandika nga 3 ogw'omwenda klabu ya bure guzomu zivizi beno ni Tahomera okwongera okugumiza ekitongole ekizibize kya timu eno. Beno ni Tahomera atadde omukono ku ndagaano ya myaka 2 nga akyangira bulu endiba era avudde mu klabu ya Kyetume eyasumusiddwa okuzannya mu Uganda Premier League sizoni ejja.
Ona afuso mzanyo mukago kwegata ku klabu eno ngabalala ye Frank Kalanda, Ronald Oti, Obua Emmanuel, Tom Ikara ne Anthony Mayanja. Mombera ye Mubul FC enyweza elimu kunyweza timu okusobola okuvuganya obulungi mu mpaka za Africa eza CAF Confederations Cup season ejja era omulundi gwayo ogugenda okusookera ddala okuzeeta bamu. Bulo okukiika mu mpaka zino yawangula Vipers goro 3-1 mu mpaka ezaakamaliriza eza Uganda. Bulo era yakamala okuzza obuggya endagaano z'abazannyi okuli Simon Peter Okech, Martin Aprem ne Regan Kalyowa atenga bakatawo muzannyo omuwuma lumukobe omukunoonya ekibanja awalala. Bulu wansi omutendesi Alex Isabirie era yakakasa dda yaliko omuzannyi wa Uganda Cranes Simon Masaba ng'omumyuka w'omutendesi. Bulu sizoni ewedde yamalira mu kifo kya 4 n'obubonero 5-2 mu Uganda Premier League. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Government ya Uganda esambaza ebyogerwa nti abantu bali mu lwenda be bakafa enjala mu bitundu bya Karamojja mu district okuli na paaka kotido n'endala. Government etegeezezza nti newankubadde abantu bangi bafudde naye omuwendo ogwo munene nnyo. Omubaka wa Amerika mu kibiina kya mawanga magate Linda Thomas Greenfield agambye kirangiriddwa nti agenda kugenyuwalako mu Uganda ku ntandikwa y'omwezi ogujja ogw'omunaana okuwayamu n'abakulembeze ba kuno ku nsonga naddala ezikwata ku lutalo lwa Russia ne Ukraine n'engeri gye lukosezzaamu ebyenfuna mu nsi yonna. Poliisi erabudde abawagizi b'ebina by'obufuzi ebiri kuvaawo mpitewo mu kulonda omubaka wa Paalamenti wa Soroti City East okunaabeerawo olunaku lw'enkya nti beewaliye ddala ebikola eby'effujjo ebiyinza okutaataganya enteekateeka z'ebyokulonda. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.